Yes tukulisa mu kumulamu kutushagenda maaso program omunye kumacha tugenza okumulamu nga tumaze okulaba ebiri mpapula ezamawulire ateka tugenda gendako ebirwe gwanga nesoko tuwe mwami Sam Nayamba oyo n'ekyo kunywa ekyegulidde erinnya katale ka Uganda. Ebyokunywa ekyamukama Nayamba wamu ne headmaster ojabisanga kuduka eri kuli okumpi oba supermarket yo ne kuliranye wetaaga nusu 10 olwa Uganda okufuna akakebe ka mukama Nayamba n'okufuna akacupa aka headmaster n'olwekyo ebyokunywa ebyo birungi nnyo kubanga byakakasibwa ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga kye UNBS n'olwekyo gwabadde tanaba kubinywako nawe byefunireko obinyweko bijja kukola obulungi obutagambika. Bw'oba oyina suggestion ekirowoozo kyonna ky'oyagala okuwaayo ewa mukulu Sam oba olina okuwabula kw'oyagala okukola oba ekiteeso ogenda kuba ku simu zino wammanga oba oyagala kumutegeezaako nti ffene waffe headmaster tanatuuka anti headmaster akyali mupya naye era afubye nnyo okulaba nti kitambula Uganda eno kati ewo oba tonakirabayo kuba ku simu zino wammanga 0757 56 00 oba si kyojja kuba ku 0780 17 4 ye Dr. Sam Nayamba atukolera ebyokunywa ekya headmaster awamu n'ekya mukama Nayamba. Tulindiridde gwe munaffe muna business jangu olete business yo tugiraga abantu tujinyonyola abantu tujibategezeeko osobola okubanga nawe okola kasente wetaaga okukola sente mu season eno gye tulimu eba yakugula basically eba yakusaasanya nnyo naye gwe soozizo ziyinza okubanga ziri wansi si lwakuba nti waliwo akuloga si lwakuba nti waliwo atakwagaliza si lwakuba nti si nnungi naye ng'abantu tebannazitegeera bulungi n'olwekyo wano ku Salt Media jangu twogere n'ezo sente z'olina tulabe engeri gy'osobola okubanga atolanga mu bizinesi yo ojja kuba ku 0702 17 oba si kyo ojja kuba ku 0392 17 57 84 wekiba kiganje jangu wano wetusangibwa ku kitebe kyaffe ekikulu erungujja emabega wa poliisi eyerungujja bakozesa entambula ey'olukale oba ogenda kulinnya taxi linnya ezannateete wakaliga obagambe ku Salt bajja kulekawo abakozesa boda ababoda bamanyiwo ku Salt bw'otuuka mu kibuga mugambe nti ojja ku Salt wansi w'eddwaliro ery'erubaga bajja kubanga bakutuusa bulungi nnyo. Tugenda maaso okutunulira ensonga nga batugambe ntugendako ebweru w'eggwanga naye nga amawulire agasinga kati gawandiika ku mawulire amalungi aga invention oba science agenda maaso n'abakugattagatta emitwe okulabika nti banaye batuuka ku ddagala erigema ekirwadde ekya COVID-19. Olupapula olwa New York Times olufuna mu ggwanga erya America luwandiise nti abakulembeze oba abaaliko abakulembeze eggwanga erya America basatu basazeewo okukkiriza okubeera nga example babakolereko babageme eddagala lino such that public oba abantu abalala bakkiririza mu ddagala lino ku bantu bategedde nti bano sabbiiti ejja waliwo tiimu egenda okutuula ey'abakugu ogenda maaso okukubaganya ebirowoozo ku ddagala lino erya Fixa oba litandika okubanga likubwa abantu bano abakulembeze bano kuliko Barack Obama eyakavaako yali ekisanja ekiwuddeko ono munnaffe Donald Trump gweyadde mbigere kuliko Clinton Bill ne munnaffe George Bush bano abasatu bakkiriza bagenda nti bagenda publicly ku TV ez'eggwanga eryo babageme eddagala lino eritangira ekirwadde ekya COVID-19 such that abantu bakkiriza bano ba role model era abantu bakkiririzaamu kitegeeza nti bajja kukkiriza nti efficacy yaalyo n'amaanyi gaalyo balikkiriza ne safety yaalyo tebayinza kuwaayo bannansi kubanga babagema ekintu ekitakkiriziddwa bagambye nti bagenda era olwennyini bigenda bagemebwa gye bagenda okuwaayo ate era okugenda mu maaso kubanga bagema abannansi ab'eggwanga erya America. COVID mu ggwanga erya America ayongedde okutaama olunaku olwajjo baafiiriddwa abantu 3,110 bangi nnyo kitegeeza nti abafo baafudde olunaku olumu basinga n'abantu abaafiira mu bulumbaganyi obw'abannaffe Bin Laden bwe yalumba n'akuba Twin Tower abantu abaafa baali batono nnyo okusinga nti bano abaafudde ekirwadde ekya COVID-19 kitegeeza nti bagezaako okulabika nti by Christmas time bajja kuba batandise okubanga bagema abantu bano eggwanga erya America lirina obukadde 14 obwa balina ekirwadde ekya COVID-19 bakafiirwa abantu 27,000 n'ekitundu ffe twakafiirwa abantu 2,600 naye ng'olaba tusattira n'ate eggwanga erya America bakafiirwa abantu 27,000 n'ekitundu kitegeeza nti America kati ye leadinga ensi yonna mu bantu abafuna n'abafa ekirwadde ekya COVID-19.
okwefaananyirizaako ku nsonga ey'ekirwadde kya COVID-19 mu ggwanga erya Italy, ekiragiro ekimaze okuba nga kifuluma kiwera abantu okutambula okuva mu bibuga ebimu okugenda mu birala. Ebyo byonna babikola mu kaweefube w'okutangira ekirwadde ekya COVID-19. Bagamba nti newankubadde tugenda kubanga tujaguza amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo n'omwaka omujja, bo bakugenda mu maaso n'okutambulira ku biragiro ebitangira COVID-19 omuli kafyu n'obutatambula kusala kuva mu kibuga ekimu okugenda mu kirala. Ekiragiro ekyo kyamaze nadda okuteekebwako omukono Ssaabaminisita w'eggwanga lino Conte nga bagamba nti oyo anaakwatibwako ng'akimenye kajja kumujjuntuka. Gwe bakoledde bino olunaku olw'eggulo lwokka lwabadde lunaku lwakuna. Babadde bafiiriddwa abantu 993 ne bagamba nti kino kirina okuba nga kinogerwa eddagala bwe banaaleka abantu okugenda maaso n'okubanga batambula okutabagana okwo essanyu epitirivu lye batajja kusobola kukontrolinga ng'abantu bamaze okubakkiriza okubanga abamiitinga kijja kubanga ate kibaviiramu obulabe obw'okusaasaanya ekirwadde kino ekya COVID-19 mu abo abakirina nga tebamanyi oba oliawo n'abo abatalina completely okubanga bakijja kubalala. So newankubadde tugenda mu mazaalibwa aga Kristo Yesu, bo bagambye nti ebiragiro bya COVID-19 birina okusigala nga biragiro ate nga bisibwamu ekitiibwa. President elect w'eggwanga erya America Joe Biden agambye nti ennaku 10 zagenda okubanga asookerako okulembera eggwanga erya America essira wakuliteeka kwambala mask agambye nti gyagenda okubanga asaako essira ennaku 10 agambye nti kijja kumukolera nnyo okulabika nti akendeeza omuwendo gw'abantu abakwatibwa ekirwadde ekya COVID-19. Mask kyekikulu kubanga abantu abasinga ebirala biyinza obbakaluubirizaamuko naye mask kijoyambadde masiki naye nga ate teriteeka ligenda mu maaso kubanga likaka abantu okwambala mask mu ggwanga erya America. Tebalina tteeka libakaka bati bana bakukiteekawo kati waliwo expert amugambye nti oyinza obbakaka naye nga ate tteeka teririiwo ne bamuwaabira teribakaka genda public health yaabwe oba batunira nti Food and Drug Administration yaabwe timu Trump nayo kubanga alina funa advice tewali teeka libagamba nti mwambale mask lwampaka naye ndowooza olw'embeera eriwo abantu agenda kubakwata mpola mumbeera ya emergency kyonna ekibaawo kyekibaawo mu Uganda tulina etteeka eritukako okwambala mask weriri oba okunaaba mu ngalo ne sabbuuni ngenda kulikunyonyola etteeka eryawano teriri incomplete Public Health Act singa libadde nga lirumanga bwe liteekeddwa okuluma tetwandibadde nga n'abantu bakwata abantu mu bibuga nga gamba weerwaneko oba kati weerwaneko oyo ategeera nti bw'agenda eri etteeka lyandibaawo naye penalty Uganda erina amateeka mangi nnyo tugenda byogerako ebyo katusooke tumalize wana amawulire agali ebweru w'eggwanga tugenda kudda kubanga kitugenda okwogerako era kitambulira mu nteekateeka eyo eya COVID-19 ebyakalulu byonna mu ggwanga erya Uganda tugenda kwebuuza akalulu kasaanidde okugenda maaso mu mbeera gye tulimu oba ki ekigenda maaso Biden ng'agenda maaso n'okubanga agenda kaka abantu okwambala masks. Donald Trump tannapowa ye yagenze maaso nate n'afulumya akatambi akapya katwalidde eddala eddakiika 46 akatambi kano kannyonnyola ku ngeri gye yabbibwamu akalulu. Ebivayo biraga nti Donald Trump yafuna obululu obukadde 81 ate ye n'afuna 74 mu electoral votes yamusinga. Biden yafuna 36 ono yafuna 232 naye agamba nti engeri akalulu kano era gye kabalibwamu kuba gye kakwatibwamu siri mu mativu kakati nno bakulinga kuweebuula wano bagenze mu maaso ne bakola statement ne bagamba nti Trump yabadde mu diplomatic room bwe yabadde atandika speech yeeno yasoose n'acapturing attention n'akwata obwongo bwa buli muwuliriza n'omulabi n'agamba nti abange bukyanga njogera bukyanga muteekamu obwesige olunaku olwaleero speech gye ngenda okuwa yekyasinza okubaamu ensa ekyasinza okubaamu okuba ey'amaanyi era mu byafaayo tegenda kubanga ng'emenywawo naye ate waleero ne bazzaako ne bagamba nti eyo ye statement eyakoleddwa Donald Trump omukulembeze w'eggwanga erya America nga tannaba kutandika omuganda akiyita kusabuka nabigambo ebitalina mirandira. Lwaki bakozesezza ekigambo ekyo nti ne mubabe bokka mubabe bonna bavayo ne bakkiriza nti naye omusajja ono ebintu byayogera nga tebiriko kalandira ng'otaddeko ne Ssaabawolereza
William Barr naye yavayo n'agamba kwe mulugunya kwa mukama wange nga tekuliko mirandi. Domestic security naye yagamba ebintu tubuliddwa evidence eraga yaleese no temwalabye mwami Kyagulanyi kuleeta gundi bifaananyi by'okutulugunyizibwa kati Trump y'obujulizi naye yabumazeeyo. Kati bino yabatwalira abakulu waliwo n'omukyala baganye kati abiraga public ate mu kubiraga public kakati public yo teyinza kusalawo banaye mwegendereze kana akatambi mugenda maaso n'okalaba kale kaguddeyo dda naye mwegendeze omusajja byayogera. Trump baga nti asaasaanya butwa kakati mu luzungu waliwo ekintu bayita quixotic kibeera nti unrealistic ekitasoboka kuddamu unrealistic quest nti olina kyosaba naye nga tekisobola kuddawo quixotic kyekyo mbeera kati munnaffe kyalimu kumulwanirira ate bakizuula nti baali bamubbidde ekyo nga takyogerangako kati embeera eriwo ogenda weewuunaganya afuna ebirooto ebyentiisa ebyekangu ebiraga nti kubanga waddeyo n'omukyala yavudde mu ki waliwo essaza lyeyavuddemu Melissa Caron n'agenda ye nga munnansi just n'agenda naga akambeeko okunoolya kwentwalayo nga yalaga nti waliwo emirambo gy'abantu abantu mbu baali baafa dda bagenda maaso okulonda ebyo mu America gye birimbi manyi yagenze maaso n'emulugunya ne bamwana bimanyi mugundi abafu bafuna emisaala abafu balonda abafu ne mu America nga yaga tens of thousands ez'abantu balonda emirundi egisoba mu gumu yaloota oba yalaba yagamba alina evidence oba yafuna okwolesebwa naye bigenda maaso mu ggwanga erya America yembeera eyeriyo ennaku zo zitambula 2 January omukulu ajja kuba taking on kubanga yo bwogaana wakiri bakuyisa mu ddirisa bakuba olwatika mu ddirisa ne bakasuka eri ebweru kyakulabirako ki eri Uganda kati eyamba nga bwe bagiraba olaba America gye kiganye omusajja uyu akyalemeddeko n'okutuuka olwaliiro bamuyisawe batyo mu ddinisa kati ate badda batya eno mubakateyamba mubazolezoole be balaba okujja bagamba nti gundi va ku bukulembeze tovuma abantu okusinziira ku bo bwe batyo bagamba era tubuwa bawulira waneno juzi nga COVID-19 yakatandika nti abo babisaati bagenda kufa benywerera miguwa bajja nakubulwako bennyini we batambulira baberenga batambulira ku ki naye embeera bwetyo bwe kyayimiridde eruuyi eyo naye bambi Trump munenye katono oli bamuwawa ssentebe just bwa kitundu kisanja nekiggwako n'agamba gwe oyo yamagombe ati olwomanyi kyekitegeeza okuba pulezidenti w'eggwanga erya America nofugamu ekisanja bantu bakuganye kubanga mu byafaayira abonna bonna babaddaddira mu bigere badde nga batwala bibiri naye ye enkwata gyekwatamu abantu eddoboozi ly'Abamerika lyeryo libayogera ne bamugamba nti nedda ssebo kati ffe ba observers tugamba ki okuva mu mawanga amalala mu Uganda gwengaani mukulu wamala tetulina ba observers wano mu kalulu kaffe aka Uganda America teriimu yasindika abantu Omugereza teraba baani kati ffe nga ffe naffe ba observers twogera ki ku nsonga eno ey'akalu bane ba observers babazizaayo babasinze nebaga mu dde wamwe kozi tulina bakwata bulungi batuwe ensimbi ez'okutegeka okubaganya ebirowoozo kwaba esimbyewo anyhow wawaddewo egguliro neliwandiikiddwa Anthony Fauci yagenda maaso okuba nti yakulira ebirwadde ebikambwedde mu ggwanga erya America agenze maaso n'abaako okulabula n'okwetonda olw'eggwanga erya Bungereza jo twagala nti Bungereza egenda kubanga yeetandika okugema wiiki ejja naye nagala nti bapapyemukko kwa approval eya Fixon agenda kuba Fixon ne Moderna agenda basoke bagumemukko nagala nti oba oli awo bwana abagenzi maaso okwongera okwekebejja ate Bungereza bagenda nti yegenda okusookera ddala mu nsi ez'Ebulaayo kubanga egeseddayo erya Fixa naye yagambye nti yeetonze olw'ekyo kyabadde ayogedde nti bayinza okuba bapapyemukko naye nti weewaawo bwebana approval ng'ewedde kubanga ne America tiimu egenda kutuula sabbiiti ejja for approval eyeddagala lino erya Fixa Moderna bonna okutandika okubanga balikozesa. Okay. Bungereza olupapula lwa Guardian luwandiise emboozi etali nnungi abantu bana bafudde ate omu n'avaawo n'ebisago eby'amaanyi okubwatuka kubaddeyo wali eri ku West Water Treatment Plant bagamba nti okubwatuka kunene okwabadde kw'amaanyi abantu abeesudde mayiro emu okuva okubwatukayo kwabadde bagenze maaso n'okubanga era nabo bakosebwa olwa sawundi eyo eyakoze kye yavuddemu naye bagamba nti abamu kuba neno abagenzi babadde bakola mu kitundu kino nga ekizimbe kye babadde bakolako babadde wagguluko
so bannaffe baneeno bana bafiridde mu kubwatuka kuno ate omu n'avaawo ng'alina ebisago eby'amaanyi kibi nnyo tubasasiddeko bannaffe poliisi eganye okubaako ne kyeyogera ku nsonga eno bwe bakyagenda mu maaso n'okuba nga banoonyereza ekituufu akabenje kano kwe kaavudde eno ndowooza tugende mulamwa gwaffe tunulira ate eggwanga lyaffe erya Uganda enteekateeka ya kalulu ngenda tandikirawo bw'obadde ombuuliza nti mu Uganda temuli etteeka eritukaka okwambala masiki okunaaba mu ngalo okutondawo distance n'ebirala no etteeka lino bayita Public Health Act Minister w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Aceng yalisaako omukono ennaku z'omwezi zaali 24 omwezi ogwa March omwaka guno ogwa 2020 kye bayita date of promulgation okutandika okuba nga likola mu tteeka mwe mwalimu ensonga nyingi ezaayogerwako mwalimu before kibi omuntu omusawo alina kukola ki singa bazudde omulwadde wa COVID-19 bamujjamu batya bamutwala batya mulimu okugira enkuŋŋaana mulimu bikoze bitya naye etteeka lino lyogera ku transport oba movement entambuza y'ebintu lino obuwayiro bungi nnyo naye kenjagala okwogerako ndowooza ke kawayiro ak'omwenda control of public gatherings meetings n'ebirala lyogera nti omuntu obutayambala mask mu ggwanga erya Uganda musango kubanga ebintu byayogerako waliwo ebintu ebitali kiriya mu tteeka lino lyennyini lyayogera ku mask lyayogera kati ekitundu nga kyogera social distance tekirimu mu tteeka era tebakyogerako naye abantu bagamba social distance yourself tebogera ku sanitizer mu tteeka lino erya Public Health Act naye lyogera ku mask nti omuntu ateekeddwa okuba nga ayambala mask kubanga yo mweri lyayogera ku nsonga ey'okutambuza abantu ensonga y'okutambuza ebisolo obutale naye nga bagamba bateekeddwa okubawo distance teyogera ku distance eteekeddwa okuba oba mabanga abantu balina okuba nga beewa kati bona abantu bateebeza bagamba ndowooza mita 2 kyova nti waliwo okubagana empower meters 2 abalala bagamba mita 5 abalala mita 7 kati buli omu ayogera bwogezi kyayagala kubanga mita 2 then zali global tekiri mu tteeka naye nga tekiri mu tteeka erya Uganda twalaba ebiri mu mawanga amalala agali gakubiddwako vizavi mu ggwanga erya Uganda yes naye nga kibayogerako omuntu obutayambala mask musango kubanga baalireeta mujukira okwogera kwa president okwasooka nti waliwo okuddamu okuggula amasinzizo waliwo lyali lyambika ku nziika lyali lyambika ku bantu balina okugenda mu weddings nga liraga nti waliwo okuba nti abantu baali balina okuba nga bali regulated kubanga waliwo okuddamu okuggula amasomero ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwa April bwe lyateberezza nga tujja kuba tuddamu tuggulewo naye teryakula kubanga n'okutuuka olwaleero amasomero gakyali maggale for other classes kati abaali balese nga basuubira nti ebintu byali bijja kubanga bitambula mangu bigguke ne bitagguka kati okuvanga ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa March n'okutuuka olwaleero liteeka lyotambuliramu eryo libateeka naye ng'abamu teeka kubanga mulina kuddayo muliwandikulule mutune okubanga it's an act eryasayiningibwa ne minisita w'ebyobulamu omukyala Dr. Jane Ruth Aceng ne litandika eringa instrument eregulatinga enkwata ey'ekirwadde ekya COVID-19 tukiresobola okuba tutunuulira endowooza z'abalonzi kukwongezayo okulonda weryajjira baali baregulatinze enumbers ezirina okuba nga zigenda mu kuziika naye bannayuganda nammwe mujja kunjulira eyo gye muli ewammwe emiwendo gy'abantu abagenda mu kuziika kati ngenda kuwa example egenda okubeera nga yali jeno ojjuka kuziika eyali meya wa Kampala Alhaji Nassan Tegese Bagala kali kadaala kali abantu baali bameka abaali mu kuziika okwo yali muntu baali bagambye abantu balina okuba nga baziika balina kuba bameka kubanga weyafiira awo baali bakyali 7 naye nga okuziika 7 baali naye kakati awo abajja baasukka mu mutwalo gw'abantu abagenda maaso okuziika mugenda ku mbaga eyo gye muli ewammwe mu byalo mugenda mu busiki mugenda mu ki abantu babongerako okuva ku 7 ne bagamba abantu babeere 2 abatasuka mu 2 twala tubeere realistic mu nsonga zino simanyi kati bwe mbabugenda okuziika abantu babeera bameka naye nga bannabyabufuzi baba bagenzi mu budaala obwo oba mu kuziika okwo okulimu abantu omutwalo omulamba boogera ne bibaagala wabayo n'abakuuma ddembe nga bagenda mu maaso okumaintaininga law and order nawo tabawo kikolebwa ofuna bulungi baggulawo ebifo ebisinzizibwamu emizikiti amakanisa nago gaasooka ku bantu 7 ne beeyongerayo ne bagatta ku bantu 2 simanyi nze gye nsobola okuba nga mpise babasuka mu 2 ng'ate ebisinga tewali na
distance kubanga distance nkugambye teri muteeka erya Public Health Act eriggwanga erya Uganda naye abantu basobola okwewa amabanga agaabo okusinziira egibeera nga directive kiragiro naye nga tekiri mu tteeka lino eryaki erya Public Health Act naye abantu bagenda mu maaso ne bakola ki neyewa amabanga waliwo gy'olaga mu bitundu ebimu twali tutambudde yalimu side za Eastern eyo era Bugiri side eyo Eastern region ewammwe side eyo kakati ba abantu ate ng'eyo eyerinaanye nnyo boodi ya Kenya okuvira ddala eri ku nsalo naye ng'abantu tebalina mask era abakulembeze abaliyo gabaga mugjeeko mask tubalabe mugjeeko mask tubalengere bulungi bimwogera tubirwe bulungi ng'ono akannabaga abannaayi COVID-19 gyali anti mask ezasookawo zaali tezoogera whatever mask zonna no biseera bino si byemabega nga babagamba bonga abantu bayogeramu tebalina wadde ka mask bo bamanyi nti it is a normal thing mu ggwanga erya Uganda tawulyako wadde COVID-19 naye nga abakulembeze bagezako baga COVID-19 gyali atta sigenda kujjako masiki oba mumpulira oba temumpulira sijja kujjako masiki kino kituleta ku mbeera egenda maaso mu ggwanga erya Uganda okugambye nti ebifo byonna byonna ebyenjawulo nti abantu bangi mu kukwasa amateeka gano ag'ebyokulonda waliwo era erya POMA Public Order Management Act eya 2013 waliwo akawairo namba 8 ke bajja mu tteeka lino akawa poliisi obuyinza okuba nti regulatinga n'okuwa olukusa abantu bano balina kutegeeza poliisi nti ngenda wano si kusaba lukusa naye kati osanga embeera nti ate etteeka lino teyayogera ku buyinza bw'aba RDC lino erya public health tekiriimu abakulembeze ab'enjawulo okuregulatinga RDC alina kubanga akomawa bw'aba aregulatinga olukuŋŋaana lino olugenda maaso kkubwa kati we tubuuza nti ebyokulonda ebigenda maaso eri abasaba bongezebweyo embeera eriwo ey'okusika omuguwa naye ng'ate kiva ku tteeka lennyini lyeriregulatinga kyekiviiriddeko embeera ey'abakuumaddembe okulabika nti bali high handed eri bannabyabufuzi ab'enjawulo bano beebuuza bwe tugenda okuziika nga twogererayo ne twogera bye twagala ne batatukwatako ng'ate abakuumaddembe babeerayo baziika mitwalo 200 mu kifo ky'ebibiri naye bagenda okuba enkuŋŋaana eyo covid nga mungi nnyo agenda maaso kubanga akola ki ajja kusaasaana nnyo nga bakuŋŋaanyiza abantu ab'enjawulo kubanga kino tekiriiko wa NRM tekiriiko wa DP tekiriiko wa NOP bonna bannabyabufuzi era bagenda mu nkuŋŋaana ezo baba dispersinga ne bagamba emizikiti amakanisa amasinzizo ebibiri bisukkamu ate ngenda abakuumaddembe we bali ebeerayo ne baofisho ba gavumenti mu kuziika kuno kwennyininyini kubanga tujjukira okuziika Alhaji Nasser waliyo basaba minisita ba deputy babiri second deputy prime minister yaliyo Alhaji Kinula Kivedinja ne mwami ani Moses Ali naye yaliyo mu kuziika omugenzi Alhaji Nasser Nteke Sebagala naye nga ate bano baali ba minister abali basobola okugiratinga nti abantu nga tusse mu bibiri obanga tuli mitwalo 2 abagenda maaso kubanga kati twagala okumanyira ddala awo okubaganya ebirowoozo nti etteeka liriko ekizibu oba entaputa yalyo eriko ekizibu oba ani aleesewo embeera eyo tugenda kulaba emboozi eyo gye twakoze mu parliament olunaku olwajjo tusooke tujulire bulungi then tudde twongere okubaganya ebirowoozo minisita Professor Ephraim Kamuntu ye minisita w'ensonga za ssemateeka yagambye tebayinza kwongezayo kulonda bwe bagenda parliament y'eggwanga tugenda kudda n'ebyo byonna tulengere kyekiyinza okuba nga kikolebwa okutangaaza embeera eri mu ggwanga n'okulabika nti either akalulu kagenda maaso oba wabaawo proposal okulabika nti basuspendinga oba bongezaayo kulonda katusooke tulengere emboozi eyo bwe tudde tukubaganya ebirowoozo bulungi Yevuddeko emabega akubiriza olukiiko olukulu lw'eggwanga Rebecca Kadaga yayita palamenti okuva mu sirika era ng'ensonga ezaali zigiyisiza zaali za mangu nnyo omwali okubaganya ebirowoozo ssaako n'okuteekateeka amabanja kyokka kyo tekyalobera ababaka ba palamenti okutuuka okumwabalira ne bamusaba abe ng'ayimiriza okulonda okugenda mu maaso oba ayite minisita w'ensonga z'omuntu oba akakiiko ebyokulonda oluvannyuma lw'okuba nti ne palamenti yali eteeseza yali wakati mu masasi ssaako ne tear gas. Let everybody look for votes the way he feels he can get votes. I thought that the Electoral Commission had sat and harmonized the programs. How can candidates be the same district at the same time on the same day? The Electoral Commission should come out clearly. They can give us 2 days or 3 days break and they say all candidates stop and then they reorganize seriously because right now they are not really in control. Whether we say stop campaigns, wait until on the 14th and we vote. Or still cancel the elections because if the conditions that way, we are going to see a number of colleagues, the presidential candidates, arrested.
wabula minisita ow'amateeka Ephraim Kamuntu ono ategeeza nga kino kitasoboka kubanga okulonda kwateekebwateekebwa bulungi era akakiiko ebyokulonda kasooka kwekenneenya ng'eno engeri y'emu yokka ey'okukuuma dimokulasia mu ggwanga. They know they can't win. Even if they won, how can you win as a president and you don't have a parliament? They don't have a parliamentary structure on which they would become president. These are the cases which are causing some of these simplets spoiled to smear, to undermine the credibility of the electoral process. But this should not be. In fact, they would wish, let me tell you, they would wish this election to be stopped. And it is not going to happen. Kamuntu atuse n'okunokolayo ekyaliwo mu gyenkaaga Buganda bwe yagaana okwetaba mu kulonda okwaliwo ne kyoleka ekifaananyi ekibi. That trend of periodic elections every after years must be maintained so that you inculcate in the minds of Ugandans a culture of respecting democratic practices regardless of circumstances, to ensure that this business of start and stop characteristic of our history is forgotten. Waliwo omubaka w'amasekati ga Kampala Muhammad Nsereko ono ategeezezza nga kino kira kipe ky'abantu okuttibwa era nga atuse n'okuwa ekyokulabira ku kulonda kwe tukubye emabega buli ekubadde nga kubaawo ng'abantu battibwa mu ngeri ekikanga kino. Nsereko n'anenya akakiiko ebyokulonda okulema okuvayo n'amateeka amalambulukufu mu kuteekateeka okulonda kuno. Provide the candidates with cars. Kwa omuntu bw'atavaayo mu mmotoka n'agenda ku election venue, ebyo byonna kati expenditure gye bali mu ggula tiyagaasi byonna si bikulu, oba twandirinze ne tulonda akalulu nga tweteeseteese. Simple. Kyokka omubaka okuva e Ngora David Abala ono asinzidde wano n'ategeeza ng'okuyimiza okulonda bwe kitali kyangu kubanga palamenti yali yavaayo newa amagezi engeri balina okukwatamu ensonga eno ne bagijerega. There were voices talking about we postpone elections. That one was a problem. And the government said no. Some of us were saying let's organize, let the election be there. But we're now saying how. The electoral commission came and told us that they are prepared to hold scientific elections here. I see, and what I know is that electioneering distracts other development. No serious work takes place where election is going on. So we should finish the exercise and then we embark on development. Kuraso TV, nze Grace Girinya, Nelia Sajabi, Omonyo. Yembereyo girengedde abaka ba parliament yeyita amateeka era akakiiko ak'ebyokulonda gye kaayita mu kusooka. Tujjukira asabaliza wa government Mwami William Byaruhanga ng'agenda mu maaso okusika omugo okwaliwo bongezeyo tebongezaayo. State of emergency mu ggwanga erya Uganda yagaana era ne balaga nti tewali mbeera yali eyinza kusobozesa kulemesa kalulu kugenda mu maaso b'enteekateeka ez'okulonda. Tewali lutalo, tewali mataba, tewali pandemic yonna y'amaanyi wadde nga covid yali mu ggwanga naye akakiiko ak'ebyokulonda ate kalina ssemateeka article 61 ebagamba balina okuteekateeka okulonda ng'ebulayo ennaku 3 okumalako ekisanja ennaku 12 ez'ekisanja ekibeera ekikadde tolina kuyimiriza kulonda mu mbeera yonna oba ki kati awo ne bitambulira awo naye embeera etambudde nkugambye nkuwadde scenario ezigenda maaso tebannabyabufuzi abamu bagenda maaso ne bakuba raali ddala up country ba MPs baanira ku government ab'enjawulo aba NRM aba opposition aba independent bonna batambula ne bagenda mu maka g'abantu agenda door to door n'omulala agenda ku baraali ne batambulira ddala nga teri kigenda maaso naye embeera y'okusika omugwa esinze endowooza kuba presidential candidates abasinga ab'emulugunya nti embeera eyo eviirako clash zigenda maaso kwavudde okusaba gavumenti oba oli awo singa waliwo ekisoboka okukolebwa kati embeera eno yali badde eyimirira campaign eziyimirira naye akakiiko ak'ebyokulonda kaga defiance egenda maaso okuva mu bannabyabufuzi ne indiscipline eyaabwe abakulembeze bo bebaganya okulabika nti bagondera ebiragiro naye nga nayo beemulugunya nti bwe tugenda eno nga twogererayo mu kuziika twogererayo ku mbaga tugendayo nga tuli bangi ne twogera bye twogera kati bo bagamba nti gye baasigazza okwogerera ku mikolo egyo kubanga beera bakubye raali ezaabwe bo nga bo tebabakkiriza kugenda maaso kuba raali naye ng'ate defranchisement egenda maaso baga nti singa obeera otaataganyiziddwa weekubira endulu mu kkooti omulamuzi bagambye afunye okwemulugunya kwonna addukire mu kkooti ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda twagala tukubaganya ebirowoozo awo embeera eyinza kukwatibwa etya kati buli omu okulabika nti ali fairly judged
bano bagamba etteeka weriri tetuwakanya etteeka weriri covid bwali mu ggwanga erya Uganda ne bagamba nti waliwo okunyigiriza okuliwo ku ludda olw'abannabyabufuzi bo aba NRM banyigirizibwa aba opposition banyigirizibwa naye nga tebagenda enewala bagamba etteeka terikola mu bitundu ebirala ne likola mu bitundu ebimu covid asinga tambulira mu bitundu bya kulonda kwokka oba bya bufuzi mu ggwanga erya Uganda bo kwemulugunya kwe balina naye nga bonna enjuyi zonna NRM ekuba campaign ne bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti bakuba campaign ne ba independent bonna bogenda mu mambuka eyo bakuba campaign bakuba rallies ddala ne bakola processions naye nga teri kibakoleddwako ne bagamba kiki ekiyinza okuba nga kikolebwa okutebenkeza kubanga ekyokwongezaayo kuyinza okuba nga tekusoboka. Robert Mutebi twegatteko tutambulire mpolampola ffenna wamu ensonga oziwulidde kyetaagisa okwongezaayo mu mbeera enegenda maaso rwale bw'oba ogenze mu kuziika eyo tebeera rwale bw'ogenda mu byobufuzi embeera lwesinga okubanga nkyamu eyinza okubanga esiga nnyo covid okusinga ebyobufuzi bino ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda twala tutambulira awo wennyini olunaku olwaleero. Neyaza nnyo neyazege Muhammad Wamala wadde ebimu ku bibuuzo sibiwulidde bulungi naye mbalamusiza nnyo abali mu studio ne bannaffe abagenda mu maaso n'okulaba Assault TV enkya ya leero. Nina munnabyabufuzi mu bitundu eby'ennansana olunaku olw'eggulo gwe nabadde njogerako naye butya oba oliawo embeera bwetambula n'ategeeza ekintu kimu nti akalulu akali scientific basaba busabi singa kibadde kisoboka bandisembeza na maaso okulonda sina kuongezaayo naye bandibadde basembeza maaso oba oliawo ne tulonda nga tetunagenda na mu Christmas. Ate mubuuza ensonga lwaki yanzizeemu kimu nti scientific campaigns oba scientific elections ezigenda mu maaso mu kiseera kino ate zibamenye nnyo n'okusinga ziri ezitali scientific ng'agamba nti basipendinze kibaali tebalowooza nti bajja kispendinga okiraba. Ate bannaffe abamu aba NRM bo ne batugamba nti ne funding ku mulundi guno tebadde eri eyalagirwa nga bwe kibadde mu biseera biri nga ku mulundi guno olw'okubanga enkola eriwo yakakuyege kutambula nju ku nju kitegeeza nti sente bassaamu nnyo. Namubuuzizza ebibuuzo bingi nga njagala okuzuulira ddala ekituufu ku kyebadde ayogerako nti ku mulundi guno abasipendinze nnyo nnyini ddala naŋŋamba nti kakuyege muzibu nnyo. Buli nyumba gy'otambula bw'ova wano n'ogenda ewakasirye ojja kusangawo omuntu alina ekizibu agambe nti abaana bange balwala ng'olina omulekera sente akugambe nti gundi ng'olina omusindika mu ddwaliro nze pikipiki yange yafa yiino wano ng'olina okuleeta makanika nze ekyange kiikino nti mu mbeera ey'okukola kakuyege basaasaanyiza nnyo okusinga oli lwe bagendanga mu rallies ebidongo ne biyita nti gundi agenda kubeera wano ebiseka ku roundabout abantu ne bakuŋŋaana ne bawuliriza bwe bamala ne bagenda naye kakati nyumba ku nyumba kitegeeza nti ebizibu ebiruma abantu mu constituency ze baagala okukiikirira babisanga butereevu mu bantu abo nga bagenze okubasaba akalulu ekibaleetedde oba oliawo okubeera expensive okusinga ekirala kyonna. Ekyokubiri kyeyaŋŋambye kubanga abasinga kubesimbyewo campaign z'omulundi guno zifokasinze nnyo ku presidential okusinga ekirala kyonna. Oyinza n'okulowooza nti tetulina ba MPs, tetulina ba LC5, tetulina ba councillors, essira buli omu alitunuuliza ba presidential. Kakati yaŋŋambye nti ne mu funding naddala mu abo abali mu bibiina ebyobufuzi political parties ne funding ebadde ntono nnyo kubanga buli omu atunuulira ntebe nnene abasinga eno balinga abeefaako obwefi eyo nayo n'agimpanga ensonga endala giyampadde kubanga ye yankakasizza nti abangi ku beesimbyewo tebajja kusobola mpewo za TV radio n'ebirala nga bwe byayogerwako abasinga booliawo abagula data ne bateeka ku masimu n'abantu baabwe abasaasaanya obuntu bwe baba bakoze yeyo loot gye balinga gye bakutte ku mulundi guno naye ng'agamba nti nga ogyeko ekyo ate basipendinze nnyo omulundi guno
ku bipande okusinga ekirala kyonna kubanga ebipande balina bisaasaanya akumpi ku buli katundu omuntu wayinza okirabira. Ku mulundi guno nti bakubye ebipande bingi kubanga abantu balina kubalaba nga basinziira ku ebyo okusinga nga bwe kyali lulinga rallies weziri nti nakyo kibakositinze nnyo. Kati ate na kino ekyokwekalakalasa ekyabaddewo kyabayingidde nnyo nti kumpi abantu bonna babadde n'ebipande ku sayidi ya NRM ebisinga byayonoonebwa, byayuzibwa, byayokyebwa, byakolaki. Ate kino bwe kyaggwa ne wabaawo okuwolera eggwanga. Waliwo okuwolera eggwanga ng'agamba nti ate n'abaana abalala abalina ebipande ebya NUP, ebya DP, ebyaki abeesimbyewo ku bibiina ebirala ate bannaabwe be baayuliza ebipande biri aba NRM mbu bwe bagamba sirina bukakafu nti ate nabo baawolera eggwanga nti amasannyalaze gavangako mu bitundu ebyenjawulo. Enansana enewe nakirabako ekyo ate nabo ne bajja ne bawolera eggwanga ebipande byonna ebirala ebyaliko ebya kalazi endala ate nabo ne babiyuza ne babijjawo. Kyovola bw'oyita mu Nansana wamala olwaleero ku kkubo kwonna okwali kutimbiddwa ebipande tolina kati kipande kyolabawo, byonna byayuzibwa, byakubibwa kubanga bano abekalakasi bajjawo ebya yero ate we wayitawo olunaku lumu bbiri embeera n'ekyuka ne wabeerawo okuwolera eggwanga na bino ne bivaawo. Kaakati agamba nti cost implications nnyingi mu bintu ebyo, basaasaanyiza ekiwera olw'embeera eriwo nga bo balowooza nti oba oli awo n'akalulu kandibadde kasembera. Nze ndowooza nti akalulu kandibadde tekongezebwayo mu kulaba kwange kuba tulina ebintu bingi bye twagala. Ensi ekyali mu muggalo tukyali mu COVID-19. COVID-19 obunkenke bungi obwa campaigns nti abantu bakuŋŋaana nnyo, tetumanyi risiki yenkana ki, tetumanyi bwe tunaava mu campaigns nga kulonda kuwedde emiwendo ginaaba gitya, tetumanyi ki. Abantu mu bitundu ebyenjawulo bo basaba busabe nti akaseera katuuke kino tugiveemu ensi eddeyo kubanga campaigns zizze nga tuli mu lockdown, abantu bakatandika butandisa okukola emivuyo giringa mivuyo, buli kimu kwegamba tulinga abali oba kyenyiza obutategeera mu katogo kennyini koyinza okwogerako nga bagamba 14 zituuke abantu balonde, abantu baddeyo bakole emirimu gyabwe, obunkenke buggwewo, awangudde awangulwe alangirirwe, ensi eddeyo etereere. Nkyagoberera ate engeri gye mugenda mu maaso n'okubaganya ebirowoozo ku kirowoozo kino n'omulamwa gwe muleese, n'olwekyo kangira mbaddiza omuzindaalo nga nange bwe nfuuka omuwuliriza. Waliwo embeera awo wenyini wetwagala okutandika nti abantu bano bo beemulugunya bagamba bagenda eno bw'aba agenze mu lumbe, bw'aba agenze ku birthday party gye basigadde okwogerera yokka yokka, naye nga ate etteeka bwe liba ligenda mu maaso ligamba enkuŋŋaana zonna ezireeta gathering meetings, political rally, byonna zibeera meeting abantu 2 bye biteekeddwa okuba nga bigenda mu maaso. Ne bano bagamba 2 tetubisobola mu campaign zino kubanga eriyo bo bennyini bye baasaba nga bagamba nti babakkirize waakiri okufuna regulated meetings ezo. Tukola procession, tukola rally, wabula funa regulated meeting. Nabaga nti ate police ekola nnyo mu rallies oba mu bannabyabufuzi okusinga ate okutangira abantu bakuŋŋaanye mu gatherings endala ez'enjawulo. Nabwire tandikiraawo otuwe endowooza yo. Omanyi abakulembeze baffe abasinga batono nnyo abatakikola, naye abasinga yeetaba mu kikolwa ng'amanyi obukambwe oba repercussions ezigenda okukivaamu. Abasinga obungi yeetooloolera mu tteeka bw'aba ayina ekintu kyagenda mu maaso n'okuba ng'akola. Okukakasa ekyo munnabyabufuzi bw'akwatibwa oba omukulembeze yenna bw'akwatibwa abuulizaawo onvunaana musango ki, nkoze eki, ssemateeka ayogera ki, akola ki. So ekitegeeza nti abantu bano eno bakola ki, bagenda mu maaso n'okuba nga bajjuliza ssemateeka. Kindabikiranga mukulu wa mala ekyokuba nti etteeka erya COVID-19 mu ggwanga ebiriwo ebyefaanaanyiriza etteeka teeka togamba ne byefaanaanyiriza mukulu wa mala tukkiriziganye tutandike tuti President Yoweri Kaguta Museveni bwe yali atandika okwogerako eri Uganda ku kirwadde kinene ekya COVID-19 yaleeta kye yayita Uganda COVID-19 control legal measures ze yali ataddewo ze yatusomera even before the ministry came out to say anything. Bwogezaako okwetegereza speeches za President Yoweri Kaguta Museveni ze yatandikirako awo minister bye yakwata n'atongoza oba si kyo n'abifuula etteeka. Lwaki ngamba bwekizakimalizeeyo ekisookera ddala bwe liba nga tteeka we twogera ku COVID-19
tetwogera ku kwambala mask yokka na kutondawo distance okay obutayambala mask musango naye mask njambala ntya ndagiriddwa engeri gye njambalamu bw'otunuulira amateeka ag'enjawulo ag'ebyobulamu ku birwadde eby'enjawulo enneeyisa agali under Ministry of Health amateeka gano galagirira ekirwadde amateeka gano galagirira engeri y'okuhandolinga galagirira treatment centers n'ebintu ebirala eby'enjawulo naye bwe tugamba nti waliwo etteeka lya COVID-19 nga bw'olyekenneenya temuliimu ngeri ya kukwatamu balwadde ba COVID temuliimu treatment centers temuliimu misango mirambulule na punishment kijenteekeddwa okubanga afuna anti bansiba naye bansiba ne bankuba fine naye nga ekinsibya n'ekigenda okundeetera okubanga banzijako engaso banga mpa fine eyo kyenkoze kyo nkitegedde etteeka lisomesa omuntu bw'alisoma bw'akwata bw'ati n'asoma ategeera kati tukkiriziganye nti bwe tubanga tugenda kulwanyisa COVID-19 ministry y'ebyobulamu erina okuddayo etereze etteeka lya COVID kubanga bwe tugamba nti omuntu bw'amenya etteeka alina kutwalibwa mu kooti bw'atwalibwa mu kooti omulimu gwa puliida kutaputa biki ebigenze mu maaso omulamuzi bw'aba awa ensala agamba okusinziira ku byempulidde ku njiiki zonna n'omuvunaanwa kino kyenkoze eki kino kyensazeewo naye kaakati tukkiriziganye nti ekintu kino eno kikaluubirirwa abantu baneeno okukissa mu nkola because they know omuntu bw'onaamukwata n'omutwala mu kooti ogenda kumuteekako musango kigwakoze bwe mbanga sambadde masiki sijambadde mu ngeri kikubanga ekyamazima nze okukwata masiki n'engiteeka wano mu bulago n'engiteeka wansi w'akalevu oba n'engiteeka eno era mbasambadde naye abasinga obungi agiteekawo era bw'aba atambula ne bamugamba toyambadde masiki nti njirina ogirina naye eri mu bulago eri wano oba eri wano kitegeeza nti etteeka libulamu teriri specific kaakati bwe tutunuulira bannaffe bano ba health workers twandibadde tulina paati mu etteeka lino lyandibadde lirambulula ku ba health workers abatuyambako okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 eno lyandibadde lispellinga out treatment centers etteeka lino eno lyandibadde likwata ku muntu wa bulijjo kaakati okimanyi nti nange mba nsobola okugenda n'enkuwawaabira nti oyagala kunsiiga COVID-19 naye nga tekinganya kubanga etteeka liragira okwambala masiki naye kaakati nze omuntu wa bulijjo ntambula ntya nengenda neneemulugunya nti ki kyova olaba nti ne involvement kati eya community ntono nnyo nti mufunze etteeka weeriri naye nga ebyaliwo bye bino bye badrafting ebisobola okuyambako okusinziira ku mawanga amalala omuntu ajja okukwasa etteeka kubanga twagala tutunulira mu perspective okusingira ddala etteeka lino lisinze kukola ku bannabyabufuzi nti oyita mu Kampala oba ebitundu eby'enjawulo etteeka lya poma lyeriringanga eriyingirira bino ebya COVID ate nga erya poma lennyini ate libayingizaamu COVID ate obugwaliro bwe bakozesa baabo outlawinga ne buvaamu nti poliisi talina buyinza kubanga ewa abantu bano okubalagirawo okubeera ejje etunulira ekifo bagenda okubeera nga babeera talina buyinza njagala weekenneenye ebiri mu tteeka lino erya COVID bwe yali mu mawanga amalala bagambanga teekawo meters 2 wakati wo n'omuntu omulala omulwadde yambala masiki kozesa sanitizer oba naaba mu ngalo ne sabbuuni biki ebyo si bye biri mu tteeka lyaffe byaliwo even sanitizer taliimu mu tteeka taliimu anti kakati I'm looking at this Robert Mutebi katudde tulengere embeera eno owulira okkaana okuli wano etteeka liragira ekyo etteeka erya poma obwero bwe bajjamu poliisi talina lukusa genda maaso kubanga regulatinga ogamba omuntu nti saba olukusa nga bwe kyali 2013 ojjukira bulungi nga liretebwa Saba Minister John Patrick Mama Mbabazi naye lyamukwatako 2016 bwali agenda mu bitundu eby'ejjinja tukoze okulabika tulambika poliisi eddeyo kubanga etteeka lino lennyini erya public health teriwa RDC buyinza kubanga alungamya enkuŋŋaana ez'abaana abagenda mu maaso kubanga bakubwa kubanga ye bamuleka bbali tebamwogerako nti yalina okubeereka nga amanya obasikambule munabyabufuzi tewaliwo coordination ng'etteeka lino likolebwa tukoze tutya kubanga olaba class eziriwo nti buli omu backslidinga adda ku kye yeekwasanga naye etteeka buli omu alivuddeko akozesa buyinza bwe tatunula mu tteeka kye ligamba omanyi bwe tubeera mu biseera kati nga bino ebya campaigns waliwo amateeka agayimiriramu bwe tubeera mu national campaigns etteeka erya poma nalyo libeera kaŋŋambe ekigero we likoma
waliwo bye lisobola okukola waliwo bye tutasobola kukola olw'okuba nti ensi eba egguddewo yonna ku mbeera eba egenda mu maaso. Etteeka lya public order management likola nnyo mu mbeera oba oliawo nga si eno gye tulimu nti abantu banominatingiddwa ne babagamba mugende. Kakati etteeka lya POMA lirinaawo we likubaganira kati n'embeera eriwo etteeka lino ery'ebyobulamu kakati erya COVID-19 embeera eyo gye tulimu nti waliwo kati enkwatagana gombi we galina okukwataganira. Public order management ekugamba kinga mulimu campaigns. Public order management ekumpi ejjamu police mu kintu kyonna kasita kiba nga tekireeta kajagalalo mu kitundu woba ogenze ng'osaba kalulu kubanga oba oteereddwa ogenda okasabe. Naye ate banno bannaffe ab'ebyobulamu we bajjira n'eri eryabwe nti mu mbeera gye tulimu tuli mu kaseera kakazigizigi tuli mu pandemic tetusobola kukkiriza ABCD kati awe wabeera obukuubagano naye wonna ku tteeka lya public order management n'etteeka lino erya ebyobulamu kakati mu mbeera nga gye tulimu tibalina nkizo gye bawa muntu nga mubaka wa president akulabika nti ajja n'ayimiriza ABCD nga we muzze mulaba RDC n'ayimiriza omuntu omugenda ku radio okwogera namuyimiriza okugenda mu wooteeri okwebaka namuyimiriza okukola ki. Waliwo obutakaanya mu mateeka gano abiri nga buli muntu mu kiseera kino akola ye kyawulira kyayagala okukola mu buyinza bwe era kyetugenda maaso n'okulaba kakati mu kampeyini zino nti amateeka gombi gayinza okuba nga weegali naye ate gayinza okuba nga galina ekkomo galina we gakoma galina ekikomo ekkomo nti tukoma wano atukoma wano naye lwakuba tuli mu bulwadde obwa covid nti weebuli ogenda okulaba nga amateeka gombi gatandise okukola naliri eryakolebwa nga tetumanyi nti ensi erifuna covid-19 kakati nalyo lyerimbise mu byobulamu yembeera kakati ke katogo kokka ke tulimu kati mu kiseera kino ng'olaba nti omuntu wa bulijjo naye bw'abeera n'omuggo asobola okugukwata n'abagaba muveewo alina emmundu ne bw'abanga talina warrant card ayisobola okuvaayo n'akuba amasasi nga bw'ayagala okugumbulula abantu nti tetumanyi ki kye tulimu kyovula nze gambye nti bwe kiba kisoboka n'okulonda kwandibadde kwongezebwayo ne kuggwa ekyo ne tukimala ne tutegekera abaana baffe okudda mu masomero kubanga bakandaliridde nnyo nga tebasoma ebintu ebirala ebitanaggulwa ne biggulwawo kubanga weebuuza lwaki ABCD tebagiggulawo nga tulaba embeera eri ate mu nsi bweti lwaki bonna tebabata lwaki abantu bali bibiri kwegamba nze ndowooza nti tusabe busabe akaseera kano kagweko ensi eddeyo mu nnomo tetuli mu nnomo mu kiseera kino wamala ne Fedi muzinda ngubaddiza kubanga tuyitamu kintu kino kubanga etteeka kati tetuyinza kuzza mabega state of emergency yagaana okwongezaayo akalulu kankuyitiremuko mu tteeka erya prevention and suppression of infectious diseases nsuubira nti ne covid-19 mwayinza njagala kujjayoko ebitonotono njagala kujjayoko ebitonotono byendowooza nti bye byandikoze eki ekisookera ddala bw'otunuulira etteeka lino liwa obuyinza medical officer okugenda mu maaso n'okwekebejja omuntu ateeberezebwa okuba nti akwatiddwa oba n'ekifo w'abadde limuwa amaanyi okugenda mu maaso n'okuba nga ayingira mu kifo ekyo okudisinfectinga omulwadde ono w'abadde. Etteeka lino eno ligenda mu maaso ne limuwa obuyinza okusaanyaawo waaba abateekeddwa okwewala okukwasa omuntu omulala bwe ligamba. Etteeka lino eno ligenda mu maaso n'okukola ki n'okuba nga lirambika butya ebintu byono ebisaanyiziddwawo we bisobola okuba nga biriyirirwa nti bw'olyekenneenya byonna byonna likwata ku mulwadde ne likwata ku kifo w'abadde ne likwata ku w'ebyobulamu ali awo ne lirambika wa gy'agenda okufuna treatment n'ebirala ebikirako awo. Etteeka lya COVID-19 tukkirize nti waliwo eryefaananyiriza etteeka naye bwe tutakkiriza nti lyetaaga okukolamu ennongoosereza minisitule ebyoko ne byerambika obulungi abantu bagenda kusigala nga bamenya amateeka awatali kubavunaana wali kubanga mbeera suspect until omulamuzi bw'akikoonamu nti gukuse mu vvi era ekibonerezo kye kino naye poliisi terina involvement mu tteeka lino eteekeddwa dikwasisa oba oliawo ne kooti naye esigala egamba simanyi kyakola ate n'abasawo nabo bennyininyini ab'ebyobulamu actually be basaale mu kintu kino but they are not kuba kati bw'otunuulira bannabyafuzi bagamba nti etteeka lyakwata ku ntambula entambula ey'olukale entambula tugenda tutwala ty abaana mu masomero entambuza ey'ebisolo byonna nga babyogerako nane bye bayogerako kati okutwala half eya takisi tiyena kutwala abantu 7 nga kati taxi tambula nga zijjudde baasi zalina okutwala abantu half
zitwala bajjudde kati oli agamba kati oŋŋaana otogenda okuba olukuŋŋaana kati kye kino okubanga kikolebwa either tugulewo buli kimu naye nga twambala mask ekyo tekisoboka kubanga era tulwanyisa covid naye ati twambale mask kubanga mask mukulu wa mala mu tteeka njagala ofuna akadde okwogerako ne baddereeva abo abali ku makubo bwe bamukwata ng'atisse excess emmotoka bazisika ne bazitwalawa ku poliisi bali okumpi abamu ku bo kiggweeraawo ku kkubo weerwaneko naye nga njagala ombuulire nti abagoba b'ebidduka omuwendo bweguti bavunaanibwako mu kooti ne baweebwa ebibonerezo naye ng'akwasa etteeka alimanyi nti bakiragira nti atwale hafu katunaye wa Robert Mutebi tubeere nga tusibula akadde kagenze Robert Mutebi dakiika emu tubeere nga tusibula akadde katuweddeko yakoze nze okujjako okusiibula obusiibuzi abatulaba tusabe busabi abali mu studio naffe n'abali eri kubanga nze ndowooza buli kintu kyakyuka nsobola okubalagako wano katono nnyo ekifaananyi wano wendi ku bantu 10 abatambula wano oyinza obutasangako n'omu wamala ayambadde masiki ku bantu 10 ku bantu 100 ku bantu 2 oyinza obutasangako n'omu bambadde masiki kitegeeza nti ensi yakyuka we twasembera okujja katale kano ake Busega we tuli ng'olaba kumpi buli muntu ali mu kutya ayambadde masiki tebamanyi kiddako balowooza bayinza okubaggala bayinza obutabaggala naye katunuuli business zigenda maaso omuntu omu yekka gwendaba ku bano bonna bendaba wano yayambadde masiki ku bantu nga 3-4 abali mu katale kano ake Busega ekitegeeza nti abantu bagenze bakivaamu mpolampola nga oba oliawo balowooza nti obulwadde tebuliiyo naye ate nga gye buli era ne ministry tekyagenda maaso nakuteekamu amaanyi gali ge baateekangamu KCCA bajjanga mu butale buno entaka era abasindise baki ng'abantu bali mu kutya ng'abantu bakiraba nti ddala kiri serious ekiyimbe kino gyekiri era kiruma naye kati bw'otunula olabira ddala nti bakivaako dda nga gwe boogenda maaso n'okulaba ekifaananyi ekituufu ekyawana Busega ku katale we tuli eky'ababoodabooda bano boogenda maaso n'okulaba ne be batisse ne abali mu mmotoka bennyini nga bali naddala ezaalukale olaba ebya masiki na buli kimu byavaawo we tutuukira ku mifo nga bino ewabeeranga amazzi tegakyaliwo ajjukira lulinga n'okuyingira tebakukkiriza kuyingira nga toyambadde mazzi nga tonabye mazzi naye kaakati wamala olabira ddala nti buli kimu SOPs zonna ezaali zoogerwako zaviirawo ddala kubanga abantu balaba ekiri mu campaigns engeri abantu gye beenyiga omugotteko oguliyo obungi bw'abantu tebambadde masiki tebalina mazzi tebalina sanitizers tebalina biki naye nga bali mu rallies bali mu campaign ne bagamba nti ate ffe eno tuli kuki abantu ne baddayo mu nomo sina new nomo bagivaamu kubanga new nomo kitegeeza tulina okubeerawo nga twambadde masiki tulina okubeerawo nga tusanitizinga tulina okubeerawo nga tunaaba amazzi tulina okubeerawo nga tukola ABCD naye wano we bakugaananga okuyingira nga tonaabye mu ngalo kati osobola bulungi nnyo okuyingira nga tewali akukubye na mukono asimanyi na kumanya oba amazzi gakyaliko oba tegakyaliko kubanga ate bw'otunuulira kapeyiro kano akabeerangamu amazzi kakati bwekakwata n'okatunuulira mulimu bisasiro mulimu muddo mulimu biki amazzi tegakyaliwo ddala n'akaali ka taapu oba oliawo kewayogerangako olaba nga temuli kirimu ensi yeetaaga kujjukiza abantu beetaaga kujjukiza bye balaba mu campaigns bye balaba ku rallies byabakyamya balowooza ensi yaddayo dda naye ng'obulwadde weebuli wamala ne Fedi n'abatulaba nze mbasibulidde wano tulwo tulina okulwanirira bannaffe awamu n'okwerwanirira obutafuna kirwadde kya COVID-19 naye ekigambo kimu kyokka kye njagala okusaba ministry y'ebyobulamu waliwo okumenya etteeka n'okumenya etteeka eriri mu tteeka so kakati buli kigenda mu maaso kyodifyinga munnayuganda bw'otayambala mask bw'otanaaba mu ngalo bw'ota creatingawo distance omenya tteeka naye ate ekyebuuzibwa eri bannaffe ab'ebyobulamu n'abakwasisa b'amateeka bamenye etteeka mu tteeka tuddeyo tutereeze ebintu bitambule bulungi tulekerawo naffe okufiirwa akasente buli akukwata weerwaneko gwowadde 10 gwowadde ki tezirina definition abantu tetulina sente tunoonya sente zakwebezaawo tetujja kusukka olunaku olwaliro tugamba nti COVID-19 gyali bannayuganda 216 be baakafa ekirwadde ekya COVID-19 obutale obulengedde sabbuuni baamufumba dda yavaawo dda takyaliwo obugwa baabugjawo naye ng'ekirwadde ekya COVID gyekiri kyayongeramu ebyobufuzi kiyinza okubeera ekizibu okukwasa naye nga obutamanya tteeka tebukugisaako musango bakwata
oli bwana wakwefumbako nga toyambadde masiki ojja kusibwa. Tubagaza akaseera akalungi tudingane sabbiiti ejja. Soul Television.